jivuvuddeko gavumenti yalangirira nga bwegenda okuwandiisa abalimi b'emmwanyi bonna okwetooloola eggwanga era ng'okuva olwo ab'ekitongole ky'emmwanyi ki Uganda Coffee Development Authority bazze basisinkana abakwatibwako ensonga omuli n'obukulembeze bw'ennono. Olwaleero bano basisinkanye ekibiina ekitaba enzikiriza ez'enjawulo okwogera ku nsonga y'emu. Okuwandiika kuno kugendereddwamu okutuukiriza obukwakkulizo obwateekebwawo omukago gwa Bulaaya oba European Union ng'omukago guno gwagala okukakasa nti emmwanyi zonna ezitundibwa mu katale kaagwo tezirimwa ku ttaka eribaddeko ekibira ne kitemwa. The regulation came into force on June 29, 2023 with a full application deadline of December 30, 2024. The EDR aims to reduce global deforestation, greenhouse gas emissions, biodiversity loss, and forest degradation. Nga bamaze okwanja ensonga zaabwe, bannaddiini babasobezza ebibuuzo okusobola okunnyonnyoka ensonga eno, naddala ekika ky'ebibira ebyogerwako. What does this mean for a farmer? What are the pros and the cons? Those should be clear as we go back to tell the farmers this is what is going to happen. We must explain to them the really good benefits, but also the dangers. It is like you are chasing away other people. So won't we see people lose their jobs? Because many people feed on coffee. Aren't you creating a ready market for someone? Because we had some issue of the lady called Benetti. So isn't this another move to introduce Benetti into this coffee industry? Where does deforestation begin from? Are we looking at the natural setup of the forests, or we are looking at my trees I planted, so if I cut them down, then I have deforested? Ekibira, kye tuyita ekibira, kirina okuba nti emiti gino kisuuka mu eka mu kitundu, ekisikirize ky'emiti gino kingi nnyo. Aba Uganda Coffee Development Authority era basinzidde wano ne basambajja ebyogerwa nti okuwandiisibwa kuno kugendereddwamu okusobozesa aba UR okukungaanya omusolo okuva mu balimi b'emmwanyi. Ffe tetukolera URA, ffe tukolanga UCDA okusinziira ku tteeka eririwo kati eritufuga erya National Coffee Act. Oluvannyuma lw'ensisinkano ekulungudde essaawa eziwerako, enjuyi zombi zikkaanyiza okuba n'ensisinkano endala. Tujja kudda mangu nnyo okulaba nga tuyita olukiiko oluneneko, kuba luno olukiiko lubadde lwa technical people, naye tulowooza ne bakama baffe ab'oku ntiiko, bakibishopu, bamufti, bonna balina okukomawo bajje bawulirize. Tukitegedde nti enteekateeka z'okutandika okuwandiisa abalimi b'emmwanyi essaawa yonna zaakuggibwako engalo, kyokka ng'okwewandiisa kuno kwa kyeyagalira eri abalimi. Okuregistaringa tekuli kwa kusasulibwa, obw'oba ng'okkiriza tukuregistaringa. Kati Baden mu mulimi gy'alinayo kukiriza kyokka nti mukole registration. Enteekateeka eno yakuzingiramu abalimi b'emmwanyi bonna nga mutwalidde n'abo abalimi emmwanyi mu ngeri y'omusoolesoole.